Omukulu Mathias Mpuuga nsamba nga bw'omulaba awo ku screen yo alabika nga agenda kuba nga atwalibwa mu kkooti essaawa yonna ku misango giri egy'okubeera nti yalya enguzi ey'obukadde ebitaano gye baatuuma service award ye ne ba commissioners abalala bali aba NRM bali abasatu essente ze baitwala ze beegabira zaali zikunukkiriza mu buwumbi obubiri kubanga zaali akawumbi kalamba n'obukadde lusanvu kati okusinziira ku kipapula ekyo ekipapula ekyo kitambulidde ku mitimbagano egy'enjawulo ku social media nga kiraga waliwo bannamateeka abakoze kye bayita okusuwinga ebagenda kuba nga basuwinga Mathias Mpuuga ngenda kuba nga mbikulaga abo banga kuli ku Horizon TV ogenda kuba nga obiraba sente ezize zitwalibwa abasajja bano ze bazze beegabira birabika nga kalabi kirabika nga kino kigenda bazaalira ebizibu kubanga njagala okutegeeza nti oluvannyuma lw'okuba nti ekibiina ekya National Unity Platform kyakwata ku nkoona Mathias Mpuuga nekimugoba ku bifo ebimu baamugoba ku bwa commissioner newankubadde nga parliament yamulemezaawo baamugoba ku bwa deputy president mu Central Uganda newankubadde ye nga ye alaga tasobola kuvaawo olw'ensonga ye zaawa kakati waliwo bannamateeka bengenda okugamba bo beesowoddeyo ne bagamba tugenda kubanga twetaaga IGG amanyiddwa nga Betty Kamya akwatega akwasaganye ensonga eno bana abasajja tebasobola kulya buli ssente ezo ne bagenda we batyo nga bayinaayina tugenda kukola ekisoboka kyonna okulaba nga ensonga eno ekwatibwako abasajja bano oba basibwa oba bakola ki kyonna naye basasulire ekyokuba nti ssente y'omwe w'omusolo bagikozesezza mu mbeera eyo gye bagikozesa jjukira bino byonna babyogera n'akubiriza paalamenti amanyiddwa nga Anita Among naye erinnya lye gyayagala okulabikirako mu nsonga eno newankubadde ye avuddeyo nga agugumbula ababaka ababadde bagezaako okuba nga batebolinga ensonga eno ekipapula ky'olabye kye njagala okuba nga nkuyitirayitiramu akatono ekipapula ekyo kye kisinza okuba nga kindeeta wano okuba nga nkuwa update seasono ekyo ekipapula ky'olaba kitambulidde ku mitimbagano nga kirimu oluzungu oluzibu ennyo naye nga kiriko abantu bano wammanga bannamateeka kuliko Ladislas Lwakafuuzi simanyi oba omusajja oyo mumumanyi ali omu ku bannamateeka ab'amaanyi wano oyo gw'olaba awo bamuyita Ladislas Lwakafuuzi omusajja oyo kuliko n'abalala okuli Aaron Kiiza kuliko Anthony Odul bano bonna bannamateeka kuliko Peter Arinaitwe kuliko William Mohomuza ne Philip Karuhanga era bawandiise ekipapula ekyo ne bakiweereza Inspector General of Government oba the Inspectorate of Government Kampala bali abantu mukaaga bawandiise ekiwandiiko kino nga bagamba tebagenda kubanga batuula kiwandiiko kino kinene nnyo naye at least nfunyeemu akatono kano akasembayo kenjagala mbeere nga nkuwaako bagamba wano we are concerned that the failure to prosecute the above four leaders for such egregious violations of the Leadership Code Act will propound the public a belief that the IGG and by extension the tribunal only chase the small fry Mokene while leaving the big fish Mpuuga to go free. Banono bagamba nti okusinga ensonga gibuzaabuuza naddala nga twekubira ku buntu obutonotono oba abantu abatali b'amaanyi nnyo ate ne tuleka kyebayise big fish nti muzze ku Mukene ne muleka big fish ono Mpuuga agenda atya omusango gwe gugenda gutya unanswered nga tagunnyonnyodde teyewozezzaako tasibiddwa tavunaaniddwa tekigenda kubanga kisoboka era bo bakalambidde tetugenda kubeera nga tukikkiriza Mathias Mpuuga ateekwa okubanga avunaanibwa ateekwa okubanga atwalibwa mu mbuga z'amateeka annyonnyole ssente zino baazijja wajjukira bino byennyini by'owulira bye bimu n'omukulu amanyiddwa nga Theodore Ssekikubo bye yabadde aleese ku paalamenti ng'agamba sipiika tetugenda kubanga tuva ku nsonga eno newankubadde mwagala tugimma amazzi tetugenda kubeera nga tugivaako twagala ababaka bano ba commissioners bano nga bali wano batudde batubuulire ssente zino baazijjawa kati bano ba commissioners bano bannamateeka nabo kye baliko this violates the constitutional principles of equality of all before the law article 21 and the above exposition
of the rule of law that requires accountability to the law, fairness in application of the law, avoidance of arbitrariness, and procedural and legal transparency. We therefore challenge the tribunal, as a citizen bound by this constitution, to heed the higher calling of Article 80A of the Constitution of the Republic of Uganda to act based on principles of national interest and the common good, and cause the commencement of the above prosecution on a suo motu jurisdiction basis and deliver to the people the cherished promises of the Constitution and a much needed justice. Abakulu bano bannamateeka omukaaga bali be nkugambye ndi mu kiwandiiko kye baawandiise nga bapetitioninga nti omukulu Mathias Mpuuga agenda atya an answered emisango gye. It cannot be the tribunal funded by taxpayers' monies is forced to stand idly by while the leadership code that it is mandated to protect is trampled upon with impunity. The public confidence in the tribunal will suffer greatly if the wheels of justice can simply be stopped by the relaxatrance of the IGG, Inspector General of Government, in not prosecuting this matter. IGG ya beti kamia ya dira Morini Moriagonja. Yours faithfully ne bateka ko mukono kuliko la Ladislas Lwakafuzi oyo gwe nkulaze, kuliko Aaron Chiza ono naye munnamateeka, kuliko Anthony Odu ono nga naye era munnamateeka, Peter Arinaitwe naye munnamateeka, William Muhumuza munnamateeka ne Philip Karugaba ono nga naye munnamateeka. Ne bakwata kopi ne bajiweereza the Inspectorate of Government Kampala, eyo yebera office ya IGG oba Inspector General of Government amanyiddwa nga Betty Namisango Oliver Kamya. Ensonga ekutte wansi ne waggulu Mathias Mpuuga, abasajja balaika baagala kubanga bamulemerako aseseme sente anyonyole gwanga sente ezamuweebwa eze miliyoni 5 ne ba commissioners abalala abasatu abatwala miliyoni 4 nga zonna amu omugatte ke kawumbi kalamba n'obukadde 1.7 billion Ugandan shillings ezaali zikunukkiriza okuwera obuwumbi obubiri sente zino zaavaawa. Mathias Mpuuga abasajja baagala nnyonnyole era baagala ensonga eno ereme ekkomaawo, IGG ayingire mu nsonga eno. Naye nga bino byonna gye biggweera, jjukira nkugambye ne Speaker akubiriza Paalamenti Anita Among naye ensonga yandiwunzika ng'emutwaliddemu, kubanga naye erinnya lye lyalabikira ku bantu abakozesezza ssente z'omuwi w'omusolo mu ngeri ey'ekyeyonoonero. Kati aga mawulire njagala ogatuwale nga bw'ogalabye, ojja kugenda ku mukutu gwa Twitter gwe bayita MP Out ofune ekiwandiiko ekyo osobola okwongera okufuna ensonga ezikikwatako ku ssente zino 1.7 billion Ugandan shillings ababaka ba Paalamenti ba commissioners okwali lead of opposition by then, omukutu baguyita MP Out, ojja kusangayo ekipapula kino naawe yongera okubanga okinoonyerezaako. Red Zone TV kuoli Mathias Mpuuga alabika ng'essaawa yonna agenda kutwalibwa mu kkooti ku nsonga eno.